Basebo ne banyabo balamusiza manya nga bulijjo Mugisha Christopher ndi mukugu mu kuzimba wano Clark Construction. Programu ya olwa leero njagala kuteekinga omukisa guno okwebaza buli omu atuwagidde mu mwaka guno gwa 2023 era nineebaza buli omu abaddeko kyakola buli hasula yena yena akozeeko kyakola okulabika nti atuukiriza omulamwa gw'okuzimba era n'okubeera ku nakake. Era nsaba nnyo Mukama Katonda omwaka guno omupya gwe tugenda okutandika mu nnaku ezitali za wala buli omu gumubeerere gwa kisa, gumubeerere mulungi era buli omu atuukiza ebirooto bye. Oyo yenna yatandika naffe guno omwaka nga tutandika ng'olina ky'oyize, ng'olina ky'oganyiddwamu nkwebaza. Ate naawe atanaabaako ky'okola togwamu maanyi, just sigala ng'oli mumalirivu era obeere ng'oli mugumu. Mujjukire nti programu zino tuzikola tetuzikola gantu oba twagala tweraga eri ensi nedda, tuzikola kutegeeza Bannayuganda nti buli kimu kisoboka kasita oba ng'oli mumalirivu. So olwaleero njagala tutunuulire omuntu ayagala okusereka nenga atidde okusereka, bamugambye kuseresa mbaawo, bamugambye okuseresa emiti, tamanyi kiriwo ekigumu. So olwaleero nzize kukulaga nti emiti round carrotons abaya gibasinga gibayita Eucalyptus migumu okusinga embaawo ng'obeesinga ku factor zino zengenda okukubuulira. Esooka, olubaawo oba nga sigwe ogenda okulwesalira 100% embaawo ziri ku market ziri fake, si zonna n'ezisinga obungi basala emiti nga mito, so toyinza garanti nga quality yazo. Naye ng'omuti gwa carrotons guno guba mugumu ate guba muwangaazi. Challenge eguliko eri emu, si buli asereka nti amanyi okuseresa carrotons. Abasinga embaawo zibanguyira kubanga embaawo ziba ntereevu. So gwe yenna yenna ali eyo ngo ekirooto kyo kya kuzimba era oyagala okukekkereza carrotons akekkereza yadde atawaanya mu kusereka. Naye Clark Construction fe bakugu abasereka ennyumba n'emiti ate era neerabika bulungi, nevayo bulungi n'okusinga sereseza embaawo. Abantu bonabona bakasitoma mwena benkoleddeko mubimanyi fe tukozesa miti, siringi yokayoka gye tuteekako embaawo. Ekyokubiri, bw'oba osazeewo okukozesa emiti togata miti na mbaawo, kubanga mulimu abantu nga paletisi akozesa za miti then nambala gundi zino zitulako amabaati n'ateekako embaawo, bondi y'embaawo n'emiti teriiyo. Bw'oba osazeewo okukozesa miti kozesa miti, bw'oba osazeewo okukozesa mbaawo kozesa embaawo. Lwaki nsharinga ekintu kino? Nyinaawe nakiraba abaseresa abasinga nga bakikola, n'aseresa emiti ne wagula abagenda otuula amabaati n'ateekawo embaawo. Ekyo kiba kifu nnyo, kiba kifu nnyo 100%. Bw'oba osazeewo okukozesa miti kozesa miti gyokka, bw'oba osazeewo okukozesa mbaawo kozesa mbaawo. Ndowooza tukitegeerekese. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi. Happy New Year.